Mbadde era wonna wonna wembeera, mbadde era mwe bajournalist mubadde mungoberera wonna, mbadde nsoma. Ekisinga obukulu kankiyite kutaputa, constitutional interpretation. Etteeka erisinga obukulu mu constitutional interpretation nti constitution olina okugisoma nga bweri, etteeka nga bweri ne literal understanding. Tekyetaagamu nnyo kukiyingizaamu science. Etteeka ligamba bitya? Nti ekikontana kyonna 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 ne constitution kiba kifu. Ekyo kiri mu constitution interpretation, kiringa bwe kiri, tolina nnyo kigenda. Tulina kukolera wamu, omwenge tugukoleko n'amaanyi guleme kwonona abaana baffe. Titugamba nti tugenda kugyawo omwenge, naye omwenge tugunywe nga tubalirira. Tujja kugenda mu maaso ne PDM ey'abalimi n'abalunzi abatono. Then mbagamba tujja kukolagana ne Finance Ministry, tuteekewo funding mu banka nga UDB, nga Pearl Bank, eyamba abalima endimiro ennene. Download the app on App Store or Google Play Store now. Vision Digital Experience, the future of media.